Osuubira kukola bizinensi, bino byewale, tojja kufuna buzibu. Obuzibu ojja bufuna nga ye gwa bwereetedde, rent capital omulidde, Allah akugerere. Naye to rentinga nga kifo kya kukoleramu, nga w'okolera ne landlord w'asula. Namba bbiri. Weegenderezanga nnyo omuntu asoose okugulako. Era ssente ezo tozigattanga muzizo. Ekyokusatu. Bw'oba olikola bizinensi ng'otandise okulongoosa, otekamu amasa, oli kulipanga, balaba osiiga langi, oli n'akubuuza ogenda kukoleramu ki. Abantu b'okukitundu ekyo yeefulanyazze awagire, ogenda kukoleramu ki? Awo ojja kukola ekyo ky'ogenda okuteekamu. N'oluusi balandiroodi, yes, however much they have to know, whichever business you're going to run into there, whatever, from their building. But at least, ye muwulire. Ne wabaawo abalala, ajja n'akubuuza, wakukyala, akulabye oli kupanga. Ogenda kukoleramu mulimu ki? N'ekyokubiri, oba akusiigira langi wadde kulongoosezaamu, tofuna bantu bakumpi okuba ku kyalo ekyo mbu akukubiremu amasa oba akuteeremu langi, tomanya by'agenda kukuteeramu. Okitegedde? Ng'olikola dduuka, bakozeemu edduuka, bo baalirema adda, baasiranira ku kyalo. Mu bintu byetubagamba abantu mu nsi eno, balina ebuzibu ye olabi ng'olina ky'okoze ekirungi n'atayagala gw'okikole, kuba ye kiba kyamulema kati ng'ajja kuswala. Okitegeera? Tokozesanga muntu wa ku kyalo kubeera nga yakutundira mu dduuka lyo. Handi kati waabeera nga wa ku kyalo ajja kubanga bakasitoma bangi baalina, ani akugamba? Ekyokubiri, making sure nti omulundi ogusoose okutunda ye gwe weetundiramu. Ebyo abakulu mujja kuntegeera, n'abamanyi ensi bw'etambula. Abatabitegeera bamala gwogera na kuwoggana. Naye omuntu amanyi ensi bw'etambudde, akoze ku bizinensi n'egwa, n'alumwa ssente z'atadde mu capital, yasobola okutegeera bino byendi okwogerako. Ekirala, obeera musiraamu, someramu ogwo kwayatul kursiyu, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal muminuna kulu amana billahi wa malaikatuhu mpaka gyekoma, ayatul kursiyu n'ebirala. Waliwo n'eddagala ly'oteekamu amazzi amalungi n'oyiwamu, n'owona ebyo ebizibu bigenda okubeerawo y'embeera eyo.